Mu kanyomero kano Munnabusiro n'olulimi. Okusookera ddala twagala tusooke tumanye Ppookino kye kitegeeza. Ppookino kitegeeza omufuzi w'ensi. Omufuzi w'ensi. Kino kyali kikozesebwa Abanyoro ababeeranga mu kitundu ekyo olwaleero ekimanyiddwa obulungi nga Buddu, kubanga yali omubaka wa Omukama ow'Ebunyoro eyafuganga ekitundu ekyo ng'Abanyoro bangi, naye Kabaka Jjunju bwe yatabaala n'agenda atta omukago n'omusajja yali ayitibwa Luyimbaazi, n'alwanyisa Abanyoro n'abagobamu mu Buddu bangi nnyo. Abaganda ne batandika okulya ekitundu ekyo nga beefunira obutaka mu Buddu. Bw'atyo kyeyava alonda erinnya Ppookino lisigale nga lye ly'omukulembeze ow'ennono oba omufuzi, omwami we amukiikirira mu kitundu ekyo n'okulamula essaza ly'e Buddu, kubanga mu Buganda obukulembeze si bwakufuga wabula bubeera bwakukulembera n'okulamula. N'olwekyo ge makulu agali mu kigambo Ppookino, kitegeeza ekyo, omufuzi w'ensi. Alina n'erinnya eddala lyayitibwa Ppookino ono ayitibwa Kyebazinga. Lwaki Ppookino ayitibwa Kyebazinga? Kubanga Nazzikuno nga Ppookino azingako ekitundu kinene ddala, ettundutundu ddene nnyo. Ppookino lye yazingangako ery'e Buddu ng'afuga ettundutundu ebyo byonna oba ebbendobendo, nga mwe muli n'ekitundu ku ssaza ly'e Mawogola, ng'oggyeko ge baayitanga amawogola agampanju. Kale nno Kyebazinga kitegeeza kuzingako kitundu kinene eky'ensi. Era Buddu ne bw'oba otunuulira amasaza gonna, Buddu yeesinga amasaza gonna obunene. Kati omufuzi w'e Buddu kyobola bamuyitanga Kyebazinga nga erimu ku mannya ge amalala. Mukyala wa Ppookino ayitibwa Mugombwa. Alina engoma ye, omubala guvuga nti Sseggulu ligamba enjuba tegaana. Kati bye bya Ppookino, naye kati embuga enkulu ey'essaza Buddu tugimanyi eri Kirumba Masaka. Kirumba Masaka. Kankomeko wano, nze Munnabusiro. Nkyateetera n'olulimi luno nga bulijjo, nkyateetera n'olulimi mikwano. Kale kankomeko wano olwaleero.